Endobeso. Kugenda mu mukaagatanyiriza tifama ekintu ky'omuziki. Endobeso. Kino kye tugenda okukola si kya bulijjo. Nafunye okubuuzibwa ebibuuzo kungi ku ndobeso ya jjo ey'akasikonda ne bambuuza nti Mukunja omukazi omuyambi otya. Waliwo ne yankubidde ne kasimu eggulu saabi n'agamba addire ejjinja aliteeke mu muliro bw'erimigira bw'eti neryaka aliteeke mu seppiriya iwemu amazzi aganywi ajja atteera n'agamba kati ate waliwo lyaŋŋambye nti basiba akaveera yakubye kuva jjinja busoga side awo akaveera akabulaaka akasibe mu bulago akola atya olwo ajja kuwona akaveera akabulaaka. Ate waliwo yankubidde nange asiba akaveera akabulaaka ateeka amazzi mu baketi yeewunzikemu oyo naye ng'ali awo. So endobeso yabaddeko ebibuuzo bingi nnyo naye kakati katugezeeko okunoonya ku kabikola atubuulire jjo yabadde endobeso leero kunnyonnyolwa katulabe anaye musirike temuleekaana ate katuleekaanira ki kiriwo tukitegeera abawuliriza beŋŋamba ate banaayitawo nga tubadde mwagaanyi. Nyabo. Hello? Nyabo. Wangi. Nze Mukunja. Mukunja ki? Nina kyenjagala twogeremu. Mukunja ngamba ki? Wantadde ne ku radio zejjo ngamba ki? Mbadde njagala twogeremu Nyabo. Ongamba ki? Wantadde ne ku radio yo ngamba ki? Anti kyekugamba. Munno musonyiwe. Musonyiwe ki Mukunja? Omukazi oyo yammanyira. Omusajja n'amuleeta waka nga sista we okitegeera oyamuleeta ekiro ng'asoba n'agenda naye ne batandika okwefutyanka saagala kummanyira. Ebyo byonna bibaawo naye omukazi ajja kufa lwa nsonga ya kusikondoka. Mbadde nkusaba osonyiwe. Mukunja saagala kummanyira. Omukazi oyo nagera nga ninjeza n'amasuuka ge nga manyi njereza mulamu wange ne mufumbiranga emmere nga manyi nfumbira mulamu wange kati essaawa zinamanyira. Saagala kummanyira. Ati kakati labayo Nyabo. Kirina kyenjagala kuwuliriza. Saagala kummanyira. Nze nali manyi mulamu wange. Saagala kummanyira. Kakati gweyagala afe nga asikondoka. Oba asikondoka mukwano. Saagala kummanyira. Kakati oganye okusonyiwa. Mukunja siina bye ngenda musonyiwa. Kakati kankubuulire kino. Bw'oba oganye okumusonyiwa ngenda kukola ky'olifa teweerabidde nange ngenda kutambulira. Nange saagala nange kuntiisatiisa. Nze sigina bye ngenda kumusonyiwa. Nkugambye musonyiwe ngenda kukola ky'olifa teweerabidde gwe. Saagala kuntiisatiisa gwe Mukunja oba oliwe bukunja nze ndiwe entwetwe. Saagala kutandika kummanyira. Ngenda naawe nja kukola ky'olifa teweerabidde. Saagala kummanyira. Saagala ontiisetiise. Tolina ky'osobola kukola. Mukunja nze nkugambye oba oliwe bukunja nze ndiwe entwetwe. Kakati kale katulabe katugende tusimbule. Omukazi oyo angatte 2 milioni n'embuzi. Milioni 2 n'embuzi talina sente musonyiyirewo. Sirina bye ngenda kumusonyiwa. Anti kati nange ngenda kukolako ng'obuyinza bwe bulagira. Nange nja kukolako naawe ojja sikondoka. Kakati Nyabo. Wangi. Mbadde nsaba kakati nze kale omusonyiwe nze ngenda kusasula. Sente ogenda ziteerako. Nja ziteekako. Ziteekeko kati. Ate nziteekeko kati nga tetonnamukolako sooka omukoleko bwe naamukubira n'aŋŋamba nti nawonye nzeni nga nkuteerako emiliyoni 2 n'embuzi. Mukunja singa tobadde ggwe mbadde agenda sikondoka mpaka. Anti kakati musonyi muvumule nze nkuteereko sente zo miliyoni 2 ate zo nazo sente nja nazisonda mu bantu nja zifuna. Kamukoleko naye sente zange nzaagala miliyoni 2 n'embuzi. Ngenda ziteekako. Kati nogeza n'otaziteekako ggwe.
kati firimu weeri wakunoonya miliyoni 2 naye njagala okumanya amukolako oba tamukolako ebyo tusobola n'okubizifuna mpola ekikulu kya bwasooka awone Kasikonda kasi awona Kasikonda tugeeza ono ye yakikola nze nalaba Martina Ngume wano Kasikonda yamutwala paka kumutta ojjukira bwe yabiri emulago Martina Ngume yasikondoka paka lwe yafa kakati olwo wali mu bbaluwa eraga ekisa omugenzi bawandikamu bati Kasikonda so bannange tuyambe nakachwa tuli babiri tujazinoonya soko olindeko kubanga nange nja kusikondoka bwe siziteekako eno Endobeso katumusuddeko Eddogo asooka atereeze bye yakola era kasita tukubire n'agamba alaali nga weetegeka Kasikonda sawa enkya kyogamba agenda kikola olwaleero ate ngambye kankikoleko kati katulinde ajja kudda atubuulire eyajja eyatugamba ye mwenyini ajja tukubira kale mpulira nsikondoka nga mumanya ebbiri zibuze firimu ya mbuzi na miliyoni ezi enda kuyisa akabbo mu kaseera kana kukuza abaana ku masomero gwe weetemye byaki ono mukasalo kasana luwero ogambye ogera simika miliyoni 2 embuzi otegedde ekita kye baagala ebbala baŋŋambye embuzi nankirabayo teeta yali kubulidde ebbala naye bwogera simika ente nze sente zenja okusindika embuzi ajja kumbuulira kuliko sente kuliko n'embuzi wagi n'ebiro nga biweetemye binene gwe yeetemye ebintu binene kuliko sente kuliko mbadde mayasa bese mwe temuliiwo temumpe sente ani nno Mukunja otandise mmwe ogambye n'ogamba oliwe bufunjo tiwulira bano bo bali mu kusaaga nanti kati naawe weetemanga ebintu by'osobola kati miliyoni 2 ziyimiddewo ate kuliko n'embuzi omanyi saawe n'embuzi bwegula Muzeeyi Mukunja okoze bulungi Kasikonda nange mutegeera nsuubira senga agenda kacwa nakukubirako nti Kasikonda ndi bubi mpozi senji amanyi eddoboozi kamugema bye katende naye omukyalo oyo mba muyambye olina mutaddewo simu yakuteekako sente ewakiri nange nanoonya yuko enteekako tuyambe omukyalo oyo kamugema bye katende ntabani wamma yankubirako nga mbuuza eddala sinaawo wangi olokoleza eggwanga n'Obuganda nkale osemwemba ku kyokutaso ala mukulu maaka omukyala ajanjabe munne tusonde sente maaka Mukunja n'omukazi akuli nze yendaba tatidde naye banaye Mukunja ekitundu omukazi oyo atiisatiisa butiisatiisa tebazimuwa gwe bannange abakyala mulekerawo okuzanyira ku bulamu bwa bannammwe yali badde aloga bbaawe nammwe abasajja mulekerawo tumanyira oleeta otya mukazi wo n'olimba nti mulamu wo mulekerawo tumanyira abasajja mwenna muyigire ku oyo nze maama nammwe namaliga mu katale musibe bulungi abasomozi maama nammwe namaliga mu katale kati tukireke bafune kyakuyiga temutawana nammwe wa ssente mumuleka amuvumule ekirungi mumugambye asooka amuvumule kati waba akulemerako nti sente azisabibba basi eyakwana omukazi yakala naye yakwanira omusajja atulekemu naye atulekemu omwana bamanyiza weemu temujja kuba mubawadde ekyejo azisabibba bwe bba yekabireeta temutawaana n'amalinde ekawuku webale nnyo mamalinde ekawuku naye firimu wali eri wano ku mbuzi wano ku mbuzi tewali firimu nyingi naye ku sente abaana tebasomya baana b'Omukunja ebintu bino gamba abaana baffe Mukunja ebintu ebyo gwo byeyingizaamu zisosoose kwogera nange ngubyetema naye essajja lyabeene ndibalwanya ye aliwo kanyiko natabula tumunoonyeeko